era yame kukutula kwa ya tuza kufenda anami mwakuli kwa mkalaba kwa kutuwezo amina Awo Pastor Bujingo ngayisa abantu abalokoka ku church ye ku Canaan service ye isose jaso sokola ku Sunday okuva abalabe bali bagale mutta agambi omuntu yetaaga ne yetegeka buli buddenga mulamu nga mulokole ng'oli mulamu ku bantu manya luwogenda era wayisa abantu era abantu ne balokoka bungi n'agamba nti omulabe yali ayagala mulemesa kulokola abantu naye ye omulimu gwa kyagukola era anyuliddwa nnyo okulaba nti yafiirwa Richard Muhumuza amwogeddeko ng'omusajja ow'amaanyi ayagala Katonda ayagala abaana ayagala abaana be yize family man buli kimu ekirungi kyonna amupuraizinze kati awo ayita abantu kulokoka ku Canaan service esoose Pastor Bujingo kawonawo era agambye nti no he's now going to double his efforts so that he turns God's people to God so that many people are saved, that when God calls him he will have done his part. Era nalabula abantu mwenna titwetegeke situmanya lw'ogenda. Enjiri ya leero esinzidde ebadde nnyo ku Matthew chapter 5 eyogedde nnyo ku Matthew najaye example ya Saint Paul nti yali persecuting abantu naye ate era yali ya endinganga alokosa obwe yali Saint Paul yali alokosa naye wali yali Sawulo yayonoona yakubanga abantu n'akuba Saint Stephen era n'abo naga atalina muntu yenna gwanyigidde nti abalese ababo n'abaali baagala muntu awo service yabadde ewedde ng'abantu baddayuka mulaba abantu era bakyali bangi bakyafulookinga omulabe teyagenderedde teyakifunye ate era nti ayinza obutakifuna. Thank you subscribing era yagala channel no and watch other videos. Thank you.